kabaka litali yo bamuwambide ku kisawe entebe gundi yabiyogera lumbuye ne bagamba ti kabaka tanafa abaganda bakiriza lumbuye mukabaka bamukwese jama litali yo kakati kabaka uyu avuddeyo yeyogeredde lumbuye ne group yo ne ya NUP yonna bebate kamuchine chintu omuliro ebisera byonna mbadde nkuba abagwenyu fam kabaka sinsenene tumalaga mukwata bukwasimbu wa mugalide atene mwe Museveni simu tabufu wa mutwe ngaba futu soja ba mwaba banupu atakikira abalwanyi sakatikiro mayiga ne mengo jere kakati katikiro yejerede nabagereka yejerede buli wa kubiri anti mu Uganda tuli mbatono yes abasobola okwogera ebigambo ebirimu amagezi ate gulo kuba nti oli wa nupu tompana na kugamba teri kyenjogera nakitatukirira nali wano ne ngamba nti kabaka jali atenga yafudde kubanga ne bakabaka bafa agogoge mazima ndi musajja mu Kristo nzikiriza mu Bible kati oli ena agamba nti kabaka tafa olwo ekasubi abalambuza abagenda yo basasula ne sente bagenda kulambula miti ja fene bajja biji bali bafa ushikira kakati katikiro lwaki aba yekanze aswadde nyo mbunona afudde tajja kumubika katika amukweke ne bagamba nti kabaka tanafa era bwali bafude katikira agenda kumubika taina kyafunamu abaganda bakiriza lumbuye mbukabaka bamukwese jama nitaliyo tuba tuliyawo obukakafu ne buvayo mutabani wa kabaka junjo omulangira na gamba nti abangi saba sajja nayo gedde ko naye jali abatumide lumbuye na gamba nti oyo si mwana wa kabaka junjo nti junjo si mwana wa kabaka otegera abaganda ne bawuliriza lumbuye kakati ne ebifana nyine birabika nga kabaka waffe ali Namibia lumbuye ne group yone ya NUP yonna bebate kamuchine chintu omuliro balina eno topic katujogereko bafachi echo chimbuza wikeja yes nja kubulya bafachi bade chinyagalo kuza akao kati bo ne bagana liko gamba kabaka litali yo bamuwambide ku kisawe entebe gundi yabiyogera lumbuye banobo nabo naba futu soja bonna ne bakitandika mwatu na abaganda ne batandika okuvuma katikiro wabwe nga bali ku bigambo byaba na abagwenyu fa banupu mbukabaka bamukwatide ku kisawe entebe era mwa Museveni yalagide mutabani we Jeno Muhoozi Kainerugaba Jeno Muhoozi Kainerugaba nakolagana ne James Birungi director wa CMY ne bakwata kabaka bamukwatide ku kisawe entebe nga ava mu nnyonyi kakati kabaka uyu avuddeyo yeyogeredde nali ku radio yenu yenyini ebisera byonna mbadde nkuba abagwenyu fabu ngamba gamba kabaka sinsenene tumalaga mukwata bukwasimbu wa mugalide atene mwami Museveni simu tabufu wa mutwe ngaba futu soja ba mwaba banupu kati mwami Museveni kabaka ngamukwatira ki amwagazaki kabaka muyekera yakoze ki bali nache bayisawo okutegera ngenda kukolera program namba kwecho bali na lwaki baleta ebintu ne batandika kuvuma katikiro ne muvuma nyonyonyo bwe bagira bakyusamu ne bavuma n'abagereka nyonyonyonyo okutegera bali na bye bayisawo plani kitegeke katikiro kya vudaga mantu waliwo abagala okukozesa mmengo nkugambye bali na bye bayisawo ekyo topic nene nnyo era bwe tujitandika ko ebirabi nabi biyimiridde kakati ne basirwa za abaganda abaganda abakiriza okusirwazibwa nze ndi muganda nina gano okusirwazibwa kubanga mwe Museveni tatuka ku mirembe jire jaba amini nota archbishop nota sabaramuzi Museveni tatuka kwecho kabaka ngamu amuta mutirachi kakati njagala kubagamba mwaswadde mwenabo wagiziba Bobi Wine mwaswadde namu abaganda abegatta ku birozo bya Bobi Wine ne mutandika okulumiriza katikiro mbu kabaka yafa aganyo kutuwa mulambo gwe kabaka yafa kakati kabaka ne bwabera mulamu ababalekana bamukolera ki ne bwaba aluwadde basonze sente meka betwandi wuliriza ekyamagezi kibandikoze kusonda sente ne bagamba nti banange kabaka waffe muluwadde buli muntu aleta siringi 10,000 obuganda bonna ne tusonda obuwumbi nga 10 ebyo ebyamagezi byande bikolebwa ne bali mukuwemula n'abagereka tofa ku kabaka bawo tomufaako tomulabirira ne bavuma omukazi ne bamuwogoloza ne bavuma katikiro kakati mugenda kwogera ki kabaka ng'avuddeyo n'agamba nti wendi abasawo baŋŋamba mbeereko wano mugenda kwogera ki
chino cha chisemba yu. Echifecho. Chebala ganga kabaka mwari e Namibia. Yes. Abantu bachi vumidira. Ne munebu zengako mwabaganda na gara. Munebu zengako. Muleme kuhuliriza bana aba gwenyufu. Aba wagiziba bobi waini. Biaba gamba biachisiru. Echifecho. Jechiri. Bano bwebala bembawo ne baloza mu kifo kya laisi nyo ali mu komera bamutadde mu kiyumba kya mbizi ebifo ebyo mawanga gakula akulanye jebiri era na fontu ina kifonga bola mabira senga twali twagala mabiro yo senga ali mu sente mpitirivu za tukolera bachita Woodland Park chiri Namibia park park baji zimbi sambawo muulirize ffe basajja mivula abasoma abakugu abali no bukenkufu mu bintu bingi ekifo ekyo kyambawo wosula mbawo reception mbawo walumu maso gundi sitting room abazungu bagita sitting room fetugira sitting room bagita front room mbawo kifo kyambawo bakikola kya sente mpitirivu ekifo ekyo kyabakola bwebala bembawo ne baloza mu kiyumba kya mbizi abazungu ba Namibia ago mawanga gafugibwa abazungu ne Zimbabwe ne South Africa ebintu ebyo ebiri ebyebbeeyi ennyonyo nga bonolaba Forest Park paka nga bagikola mu mabira mu kibira Woodland buli kintu kyonna kiriyo kya wudu kya mbawo bifo byakwewumusa babiteeka nga tebiva marobozi kabaka n'atayagala kugenda kubera mu ddwaliro nano unye kifeche bay bano tebakimanyi ezembawo wanondoza basobolo zigula ne bakola mu emeza ndoza basudiru bahamu kigundu mbawo za sente mpitirivezo type ziringa mahogany eje miti tutujuri na wano okengera kati ebifo bano bana Uganda bano bafutu soja babibwe tebamanyi nti je ebiri munsi tebakimanyi twamanyira bizimbe zimbe aha bamanyira bizimbe broker zino 99 kati neva ina baganti kabaka banangi awo wali na uje wali teba uliriza kabaka uya sinzide na abategeza na abagama ndi muramu kati bagenda kuogerachi era mulinde bagenda kuteka wechi ntu echirala this time ngatichiri kabaka kubaka chibaswa batandise daba mbaga katambika jingi lile ile babitandise na ye kukua kuka information ni kanomalirize nako ntabe kuwa nombuke de abataka batano bagenze Namibia kulaba kabaka takati beba mkwabo abasiru waziwa ebigambo bya Bobi Wine na abantu be ngabaloza kabaka alike chichamu be bantu abera excited ne bigambo bali emotional kati baagala bakende ne kirala nokwewo obubonero kwemulisa okwemulisa twagenze tukakasa obadala jali ate jukira abalwanyisa katikiro mayiga ne mengo je bali tebakiriza katikiro bya bagamba ne katikira aswazi za abaganda yabagamba kabaka wa mujali mulamu ne bagana okukiriza nabagamba jali Germany ne bagana nabagamba ali Namibia ne bagana yachogedere mu luchiko okutegera rusembemu kakati katikiro yejeredde nabagereka yejeredde okutegera so twebaza Katonda nti fa abategevu nakubadde fe batono abantu banji bajagenda nga bakiriza nga bategera obuyaye n'obulimba bwa bafuti soja babobi wine okay katonoto no atuuliriza ndabye kuwa no Elias Elia Lwasi Lwomwa akule chikache ndiga yomuka waba bagenda bagenzo kubanga bala kabaka Yusufu Mbiro Zancha Makubu ya akule mbira mwe chikache Fumbe Deus Cheyune Mawesano we chikache Ngali ne Kasirye Mbuge Ramura we Chadondo we Chadondo we chikache Mvuma ne Sheba Chibirige Kakande Kasuja ono abira wachi kachenge yeba kuteku ogendo kakasiza dala na ye imetugena kubanga tuliko miyao esebo kankusuni leko katono ebimu kubigendererwa ebya Bobi Wine okukuba mengo ajikuba yabo kubye mengo kati kumirembe jaba na byabu fuzibo naba aliwo walabaka abantu abawemula kabaka I mean nabagereka simanyina mbadema ya kumulembe kwa Dr. Chiza Besigye mbadema ya wa teknolojia waulirako wa tebyali wo chogamba Facebook na TikTok tebyali wo kugundi kumulembe kwa Dr. Besigye nichisusenyo waulirako abawe mula naba gerika nebamwe basa kubasajia naba sajia nebamwe ogira abataliyo waulirako abantu abavuma katikiro nga katikiro chayo gira chibera faino byona ebyo kati echimu kwa agenda ya Bobi Wine
akora obwa kabaka nga yeka yateekwa okubanga enkambi ye bweyogera kye mugenda nakyo nga ne bwaleeta ekyobulimba nti basse kabaka abaganda mwina kugenda ku nguudo mulwanyise Museveni eyasse kabaka era baswadde nnyo bawulire ennaku nti baabagamba nti Museveni ne mutabani we Jeno Muhoozi Kainerugaba ne director wa CMI James Birungi baawamba kabaka ku kisawe ky'ennyonyi abaganda ate kwekyo mbeebaza ne mugaana okugoberera ebyobusirusiru ne mugaana okugolokoka mujjeko government ebyo emu ku agenda ya Bobi Wine nti balina okuba katikkiro bamujjewo abantu bakkiririze mu Bobi Wine nga kyayogera bwe bajja ne babalimba abantu be nga bataddemu ssente ne bagenda ku social media ne balimba kabaka Mutebi bamukutte bamukwadde ku kisawe ky'ennyonyi muyingire ekibuga kyekiri katikkiro kye yakugambye mubere nga muridinga ekiri mu kitabo nga mukyalina ku ddiba waliwo abaagala okukozesa mmengo batuuke ku biruubirirwa byabwe baali baagala abaganda bajjeko gavumenti nga babalimba nti kabaka Mutebi bamuwambye bamukwatidde ku kisaawe Entebbe era nga be baagala okujja mu buyinza bebo be baayogera nti be bamuwambye baagamba mutabani wa Museveni Jeno Muhoozi Kainerugaba ne bagamba mwami Museveni ne bagamba nono akulira intelligence akette ebintu byabwe byonna byonna James Birungi wa CMI bawambye kabaka nga baagala abaganda bagobe abantu abo mu Ntebe Jeno Muhoozi Kainerugaba bamugobe bagobe mwami Museveni bagobe director wa CMI kuba kye kitongole ky'amagye ekikesi bwe bagenda balete Bobi Wine nga kabaka wa Buganda katandi ekisookera ddala Uganda si Kenya nti musobola okusalawo kye mwagala government neegonda buli kiseera government ne muji nafuya government bweba tefunye emisolo gyammwe enguudo tezijja kubeera wate muzigibanja amalwaliro tegajja kubeera mu ddagala ate mugagibanja amasomero tegajja kubeerawo ate mugagibanja kakati eno si Kenya nti mujja kusobola okwekalakaasa mukole bimwagala mukunga abantu biki bakole fujjo bajemere government eno government ejja kubakkakkanya kuba government ye Kenya n'okubakkakkanya ate mara kusaba parliament olukuseba kakkanye eno yaffe semateeka mulala eno yaffe ejja kubakkakkanya kakati mugondere government muwe emisolo abagagga abaagala okujyebalama nga bakozesa mmwe abanaku abaagala mmere ya leero bankola kikumi noonya kawogo k'abaana temuyingira mu bintu byabo kubanga era gavumenti kyeyagala ejja kituuka kuba mwagala oba temwagala kati ekyokubiri bannaffe abasolooza emisolo bafuneyo abantu nga ffe abalina puroguraamu ez'enjawulo ku leediyo ku zi TV batusasule tuleme kuboogereranga ku bwereere era wano munaddamu okuleeta topiki ezo eza ifirizi nga nsirika sijja kubinyega kuba sagala kukolera basolooza misolo nga tebansasula nze ne nkunga abantu bagondere gavumenti mbasomese emigaso egiri mu kuwa emisolo ng'ate tebansasula Uganda Revenue Authority eteekwa okutusasula ffe abatali mu kitongole kiri tutegeze bannaffe nali wano ne nkugamba nti nze ninente lwaki tebanzijjako musolo gw'amata nze bwe ntunda ente tebanzijjako musolo bwe ntunda amata tebagajjako musolo okutegera kati ntunda obusambu guza bana baagala biogas tebanzijjako misolo era ne mbayita gavumenti etekawo enkola naffe batujjeko emisolo kati ffe abali mu bantu abalina bye tutunda ffe tulina okwogera ne bannaffe ne bategeera naye mwe balowooza mwe aba URA bano balowooza nti mubanyigiriza bunyigiriza muteka okufuna abantu nga ffe abali mu industry yennyini ensuubuzi twogere nabo nti kino kirungi eri eggwanga lyaffe si lutalo naye kati URA bagiwakanya basajja Mivule najja n'ayogera eri abantu balowooza nti ha twakuwulidde nga kati okuta akadingidi ka URA president waffe watuvuddemu bakuwadde ssente URA ensasula engikolera omulimu kale ensonga ejja kutuukayo naye balinala kujja sikukaatiriza bantu bano kuba nti nze nnumirirwa omuntu agenda okubeera ku luguudo agalewo bizinensi ye eri enkusa
mbata akolerero oli ene kati ya wobo chikola abantu nebagana okuulira kyogamba kitegeza buli kisero ja kubanga obakubiriza kati obakubiriza otyanga URF na sente ngategwe te kusasula akali obako bujja kutuka sebo bujja bate ko kubanga kubanga bano bajemye bate ko kuyingiza amufe bana maulira abagundivu abamanyi butubade tuogera na abantu bane banga lyonna tubayambe ko kusomesa nga batusasula okay kali kakati president akadde kaduka mpisa mubana maje zibange ziterira mune zidamu nezivamu walabyo mujasi yakuya abantu muenda amasasi banabo bafiridewo kitundu kyenna matale mugombolora yebwaya district ye mayuge zade sawa nga satu ezekiro ekyakesezo lunakulwa sande era nga chavude ndoza kunkaya na zata kabwezi tyo chichi tena dabanga ate olumu ebintu bibange biti ate olumu nebichankana tubali tulowoza CDF ngeri ja kutemu kintu kine mbere ja kuba yadde yaddeko nina kyendowooza nti bwe kibanga kiganya okuggwaawo abajasi okuyisa bwe batu n'abapoliisi babikola yes emundu zino lwaki baba at liberty buli wa yagalira agifuna wati kukubeerawo enkola ndowooza etekebwawo ogitwala wa ogenda kukola ki ng'omuntu atambula nyo ng'alina pamiti nga bakama be bamukkiriza olaba kibataddewo nti omujaasi okutambula nga oli mu taxi ufuga motoka yo toli mu barracks kati bakukwata oteeka kuba n'ekibaluwa ekiraga nti tumutumye gindi kati n'ebyemmundu birina okubeera wateeka okubeerawo engeri emmundu ezo ono okugifuna yeerungamizibwa mumutumyewa agenze kukola ki naye okunywa omwenge omusajja ebombawo omujasi yayingira mu bbaala agulidde omukazi omwenge atagenda okumulaba ng'anyumye na musajja mulala n'ayambuka mu kayumba ke n'agijjayo najje nakuba omuntu awo amasasi naye baamuvunaana omusango gwamusinga era yasalirwa ogw'okufa ekyo tukyebaliza gavumenti yaffe naye wateekwa okubeerawo buli muntu nga bw'ayagala ajijeyo bujja n'akuba nga nkyakolawo ku radio 1 mu maaso gaffaawo waaliwo kabaalabaala abantu banywerawo ekiro era oli yajja n'akuba abantu amasasi era mukazi alaba omukazi gwakwana ate omulala amuliko nage n'aginuna kugamba baginuna bunonyi batyo kano kapabu akali awo awo nga tegedde kakati the kyendowooza nti bwe kiba kisusse bateekewo enkola omuntu amala gafuluma na mundu tamala gabeera nayo buli wayagalidde nga agisayiningira nga ate eriko ebbaluwa ey'omukulu nti amugambye kugenda kukola kino akitali ekyo emundu esigaleyo temuweebwa kakati waliwo abagamba nti olwo gavumenti ezzeeyo mu mirembe gy'amiini buli wamu abajasi bakola batyo indiscipline naye oyo muntu omu era kwetwebaliza gavumenti yaffe nti baamukutte bebakwata baamukutte ate bangi babasalidde ogw'okufa bangi babasibye amayisa abalala ne bagobebwa n'okugobebwa mu magye nga babonerezeddwa so kakati tekitegeeza nti gavumenti yaffe oba ekitongole kyaffe eky'amagye nti tekifa ku bulamu bw'abantu tekikyatufaako batutanga bwe baagala ono tebandimukutte kubanga nze nali ku mulembe gwe nalabako naddala ogw'obote nali nsuumuseemu awo abasajja batta abantu bannange be nalabako n'amaaso gange waliwo omu yali muganda wange mu kika kyaffe yatta abantu yayingira mu bbaala ku mulembe gw'obote yali wa UPC natta abantu n'abakuba amasasi abala n'abalemaza mu bbaala eruteeta awo mailo 8 ku luguudo lwegayasa ngewampeewaawo ntegeerawo tewali kye baamukola tewali ate
onono kwe gamba muganda wangi mga yakole hivi na agenda nata omwana na sumanga na yehe wampi wamitanga Bali Francis na sumanga na yehe P6 P7 na muta ya mugamba gula una agana na akuba masasi muluji nigamu kuba mchifuba yali akikita na asiba wu na akuba masasi muluji nigaitamu nigamuta kakati tewali chibamu kola muganda wange yenyini mchikacha faba makobe nga yakole hivi nga wayupisi kakati government yenu ya njawulu ebi ebikolwa ebi aba jasi okuta omuntu tekitegeza nti UPDF bwefanana tekitegeza nti jeno muhozi kainero gaba amajega mulemye gamwe waguddeko baamu kutena doyo eno government bwobikola balino kukwata yenjawulu bali tebakwatibwa tebakwatibwa waliwo mulenzi yali abira chanjao kakati abajasi bali bagala enkoko nga bajja ne babira dala misana ne bazigabira bamalaya baabwe bakole businesses batandika kutunda enkoko ne bajja ne msajja ali Museveni side ne bajja banyage enkoko ze kakati omuvubuka bwe yabalemesa mutabani wa nanyinizo ne bamukuba amasasi misana tuku naye akalenza ako nikasigala nga katambula ku kyalo twali kibakakola akakuba ye kali kawagizi ka government eri mbuyinza nekajja awo bwova ewampeewo oyambukodde Kampala nekata omusajja yali muzimbia wamita Lukwago kali kabera ku kyalo oku nikamukuba amasasi okegera tewali kibakakola bali omusajja Lukwago nga bamusasudde sente yali azimbye nyumba za omwembe amitanga katabalwa miro katabalwa miro yali chairman wa district MPG yasoko kubera sente wa district MPG kati omuzimbyo yamuzimbiranga ebizimbe Lukwago bwe yamusasula Lukwago ne bamukuba amasasi akalinzi ne kai kucyarunga kwekali katambuliranga ku bajasi ku muzinga twagitanga kazinga kati eno government ya njawulo bo chikola bajja kunonyereza bajja kukwata bajja kuvunana so kiraga nti government tebi wagira naye bwe kibanga kigenda maso wali tebakiwagira batekewe enkola ngo mutabana busobuzi ku mundu buli wayagalira buli wayagalira nga ajijayo nga akuba gwayagadde buli gwayagalira nga ajijayo oba bayombedde taka nga akutta bayombedde mukazi nga ajijayo nga akutta wati kukomerawo ekikolebwa naye mu byonna twebaza nti government yaffe tebikkiririzaamu omani kati yabo opposition ni bagalo kizimbirako government yenu ebakwata okay saa kunyumiza abasirikale abayagalo kulya embizi ne basanga elimu kikalayi obuto yesera ne banyumiza kampe mtu liye olaba webazala niye nzimanyi bingi bannange webazala faza musara au kumairo munana kulugudu regayaz yes webazala faza musara wise kumbuzi kumbuzi kumusanvu kati weyongere yo maso otuka kumunana bwo bako mafuta rati otuka chide magere ngatuna chitukako ngatuna chitukako kakati wali wo mchala mwa mwitalita lita musazi musazi yali bawe bazala abana umwana omu ngajao kumunana awere rutetao ngatemesa kilo ye ngabajiteka mu buto yetokota abajasi omujaso omu yaliko bamuzala uwampeo kakati nga bajjanga abaga matendo jetwagala olinga bagati mutemese ya mweno yangi nga bagamba era jisika nti gwe tutere kusowani tu olibu yabagana na nyiniyo nti mutemese ya mwe ono na agamba mune nti gwe kwate eri nayo kwate eno neba kwata kubuhando buno busitulo olukalayi neba ubo obuto neba bumuyira naafira wumbulaga obuto obwesera naafa mbizi bwagwa bwati wansi neba muongerako na amasasi nali nyimba mukwaye wampe wao twasula tuyimba ekiro kyonna ngaba kwaya ngagenza somusa naye omukwa abamukuba amasasi neba muyira obuto ngabera awo ku kisaawe
ekisaawe kye wampeewo aba wagisema Bobi Wine mumanyi wao yakuba olukungana gaggaddawo ekisaawe ekyo eruddawo opposite yao uyali abeera omusirikali bamukwatako yu amaje yali captain tebamukwatako bafacha abatanga abantu bachaliyo ba nabo bayine byabata bebasoko okudduka abagenda Sudan Zaire Kenya Ochegira abubama nya tibali ke bikorobero. So kakati government yaffe echo cho kyasobola kikola. Abo twaberanga nabo gatubamanyi. Ninga tibali abagambako nga bakikoze mwe mugenda ne muzika omuntu wamwe. Tatwebaza government eno tikatosobola tosobola togena nacho. Tosobola tosobola kukikola. Kankweyo kana kasembayo nti mwa Museveni akumi amaje. Waliwe motoka eyabanga abantu. Kuruguro lwe gayaza ngeliko muzinga bajjo kubba omwami bamuyitanga Lozio ne bamubba ebintu mebigabira bamalaya babwe ne bakola amaduka nga bajje duka ne balibba misana tukusawa 5 ne bakomawo go okubiri ne balibba bwe bakomawo go okusatu omusajja bamuyitanga Kiguli yalinga yeti kamwanyi ku stowa na alabula Lozio nti kazinga yiyo Lozio naggalawo amaduka agagamugaberako enkoba zisiba ebintu ku gaali n'emiguwa Lozio naayite manju bwe baatuukawo ne bagamba nti gw'omulabudde ne bakuba Kiguli amasasi ne baddira emiguwa giri ejo egiri ku luggi olw'edduka ku byaggalawo gyasigala bweru ne bamusiba ku motoka ne bamuwalula omulambo gwe ne baguvuga ne batuka maso ne gukutukako kubanga obugwa bwali bwe kulula ku Collance ne bukutukako omulambo ne gusigalawo ne tujeyo omulambo gwaffe ne tuziika naye omusajja oyo eyali kwabo yali abeera kiteezi tewali kyamukolebwako tebamuvunaana toina jono Europa so omulembe guno gwa president Museveni twebaza nti abakole ebyo bavunani wakati muleme kulowooza bino ebikolebwa ndio musirikali yakubya abantu amasasi nti amaje bwegatyo bwegafanana wano bamukutte era agenda kuvunanibwa era buguna musinga jakwebwe kibonerezo yenjawule eri wakati wa government ya Museveni amaje ga president Museveni amaje ga agakulirwa jeno Muhoozi na amaje ga bali baamini n'obote we wa kutwagalo berengo batuwerako ongero kubanga bajukira banafa batanna bakubanga bamanyana abuli wa kubiri anti mu Uganda tulimba tono yes abasobola okwogera ebigambo birimu amagezi ate gulo kuba anti uli wa nupu tompana na kugamba teri kye njogera na kitatuukirira nali wano ne ngamba anti kabaka jali Germany ne nkugamba anti kabaka jali Namibia ne gamba Museveni tamuwambanga ku kisaawe tavude utayogedde kakati ensi erina okumpuliriza buli lwa kubiri kubanga nze omu kubasigadde mu Uganda aboogera ebiri mu amagezi abala bawuliriza ebyaba foot soldiers babobi wine nga byabulimba kabaka bamuwambye ku kisaawe kabaka yafudde ngate kabaka jali okegera so kati bate ko kumpuliriza actually buli muna Uganda na dala abaganda abawuli olimi lwenjogera bwoto uliriza basajja ya mivule obokoze ensobi nene nnyo okay buli wakubira okuva sawa 3 okutuka kusawa zibera 5 president basajja mivula abera ko nayongera kubanga ensonga ayongera okuzikatiriza atabe South Africa ninayo banji abangambye nti gendo labule kubana gambye nafunye message okuva mu America waliwo yakubye simu yenga webungereza ne South Africa okay gabagamba labula abantu tebaloza nti kyabadde Kenya kisoboka okukoleka mu Uganda era kwentandikidde nti bajja kubattira bwerere Uganda yanjawulo president waffe teka mwafugira teeta kakusaba lukusa mu parliament era sebo banaffe mu South Africa America Bungereza bimwangambye obubaka mbutuusizza n'embalabula nti ffe wano tetujja kubalinda kututta ffe tujja kubatta nga tebanatutta wewaawo president webale nyo tusembeyo kano dakika 2 parliament
kakati omukulu atanso zire bintu byayo teka liba diza na waganze byo mugira mbitunula msirimu mativu tashikabiri chichoyo gera ku uliwo nkorunge do kubanga rubera wakati wa president oba wakati wa executive ne judi ne legislature nze sira ba uliwo nko kubanga ekisokera dala ebyasalibwawo byali bilala omukulembeze nabiwulira nabitegera nabikiriza kakati ate oluvanyuma ne mwechusa ne mugamba nti wano zino nyingi nnyo tezetagisawo katuziteke wano kati omukulembeze bwagamba nti ebyo mbiganye nsobi kijabakoze bali bayongeramu basula bagamba nti wano twataddewo nyingi wano katuzijewo ate omukulembeze nga alina kirala wano katuongeze ne NRM ekizibu kyerina terina banyonyola bantu bote bafayo bali ndabulinzi kalulu mutwe sente tunonyo bululu tuleta abantu bavaye mu nupu bakomewo mu NRM bino bebandi badde babinyonyola sinze basajja mivule kubanga nokujja wano NRM tempa mafuta bebali nokusomesa abantu bakitegeere nti mwami Museveni si dictator sinachemalira ekintu kino yakimanya bulala kati bano ne bagamba ti zino nyingi nyo katuzijewo tukendezeeko tuzize wano agamba ti nedda chetuwa kanya ako chari chino. Mudeyo mutekewo chiri chenyini chetuwa kilizaganya ako. Okisekira? Katiba gamba, tate Museveni mubi nyo. Bate kwa kutegeza bantu, Museveni si mubi. Mwayo gena chirala. Nemu salau nemu chichusa. Ye chama nyi chirala baganti. Chino nange chena kiliza. Okisekira? Chetuwa tugende lako. Echo kubiri. Omukule embeze ye tawa kanyenga ko. Ya afuge gwanga. Bwaraba nga kino kye kituusa manifesto ye okubeera nga etuukirizibwa bannange mu kikole abaakoze ensobi ki kubanga abali mu paalamenti n'obukiiko obwo oba paalamenti mulimu abamuwakanya abayinza okwagala okukyusakyusa ebintu nga baagala obufuzi bumulemerere abantu bamulabe ng'alemeddwa ye bw'aba alabye nga head of state nti kino kye kigasa eggwanga lyange nze kino kye njagala abakoze ensobi ki abakoze ensobi ki kubanga n'abamu abo abaleekaana Museveni balina ebibiina nga abakulembeze baabwe teboogerwako tebatunulwako tebawakanyizibwa tebaddibwamu tebaziimuulwa tebamwogera nako bw'amala okuba makadi nebagenda ku ziredio nga zino nebaloka baaniko obuziinaabwe neje bali nabo abakulembeze baabwe tebaddibwamu lwaki besiba ku mwami Museveni ono akulembera eggwanga alina okulaba nti kino kye kigasa gavumenti yange okuweereza obulungi abantu bange lwaki batakibagamba kekasembayo mu second singa tebannabiyisa ebyayisibwa ebyo n'ebyo yali akkiriza kati baabikyusizza nga tebamwebuzizzaako n'abagamba sijja bitekako mukono mulete biri aba yakoze ensobi ki presidenti sibula bannayuganda bannayuganda mba sibula ngamba nti mutegeeze bazzukulu bammwe abaana bammwe baganda bammwe abakyala mutegeeze abaami bammwe tewabawo omuntu yenna agenda ku nguudo ng'ayagala okukola ebiri e Kenya wano tulina obusobozi amagye gaffe ebitongole byaffe by'okwerinda polisi yaffe bajja kubakwata bajja kubasiba bajja kubakkakkanya abanaajeema ne mukuma omuliro ku bizimbe by'abantu bajja kubatta ate mu abo abanaabatta nange ngenda kubaamu mu banaabatta president vaho anatotiisatiisa abantu kubatta